Kojja waawe n'ogu ne kojja waawe. Aliyo? Simanyi gy'ali. Ii, kojja wange. Bw'aba aliyo ŋŋamba nteremuke, kubanga omusajja oyo namulabye ng'alina omutwe gumulinga ekigulumu. Kati bwe nakimugambye, Omusajja yera ya omusajja yangobye ng'alinga agoba omubbi mu kibuga. Ate saawa mmeka? Budde ki? Kojja we Togamba oyo kojjawo omutwe gw'ekiwudumi. Mpata kiwala. Tomuyita kiwudumi. Ha, ati Oyo kojjawo kiwudumi si wa muzannyo. Magezi. Kati nga muganyagala ompe ku magezi, mpulira nga njagala mugobe waka. Kumubinga ayagala. Oyagala mugoba waka, noyenda okumubinga. Mugoba. Kati okumugoba tukoze tuti? Goba. Kati nno nkyalowooza ku magezi ag'okumugoba. Omanya amagezi nga manyi nnyo, kati kanga kubulire mukaama. Kinaakola. Kinakola. Kinaakola ekyo, nkugambe kikolerawo. Kibanga kinakola. Bwe kiba nga kikola, Ngende mukoleko. Busayi musayi. Kati nze nkubuulidde, tomala budde. Ekyo mu nsi muno tewali muntu atayagala kintu ekyo, era wonookikola bwoti, kojja wajja kulaluka, ojja kuba omunywezezza. Nze nkubuulidde. Oyije kulya ifwe. Eh. Gwe kyoba olina okukola, jangu eri mu nfo zaffe. Bega wabura. Kiro kinu. Ekiro kyolwaleero tugenda kukimaliriza. Energy. Oyo kojja wasaga n'okusaaga, afazaali tetumuyiwa omwennyango awazibu. Onkubiranga ekintu kitoddeyo. Eh. Kojja batandise omuyiiza pulaani emugoba wano. Kaakati tuba tuli awo, ogenda okwetegereza ng'ate waliwo akaana ak'obuwala kaakana akaze oba gyali bannange oba naabaayo egenda maaso. Bannange mukwano. Oh, oyingiddewo naabu. Omanye erinnya ly'Oluganda eryo balisalako, naye bingi by'oba osazeeko. Erinnya gye liggwera liyinza okuba litokomoka. Kati bw'olisalako oba olifunziza oba oliggalidde. Akaviiri. Bano akaviiri wakasibye. Banayi malayika. Bano kati ng'ate ofuuse malayika. Ebiwawaatiro bye batemye. Naye nokuwena nga Annange. Zanneema. Era ŋŋambye kanzije kati akasente ke wabadde ompadde, era munange byebyo byendabika, akasente ke wampadde ak'enviiri. Jasimutendegerako ddala olwomusana, yensonga lwaki mbadde nakeera. Kumbe beautiful birungi wange gamba, eh, malayika. Efirimu egenda maaso. Yafuuse mukyala. Kaakati kojja najja ayingirawo, yasooka kwekoloza mukwano. Ii, nkuwaana bya ddala. Naye naawe ompaniriza nnyo. Beautiful birungi. N'amugamba nti ensonga lwaki gwe birungi erinnya lyo, era oli birungi, oli birungi ng'erinnya lyo. Atani oyo? Kati otaonaani? Okwera. Omuntu n'atayera lujja. Kyekisinga. Ono kojja. Omufaliso Tonnabafulumya mufaliso, oli wano. Kati era oyagala abantu babe nga bajja mu nnyumba bagambe enze yafuse ku buliri. Oli ofuka ku buliri, omusajja omukulu obulako kukyamako bukyami. Tompitiriza. Toyogera kintu kyonna. Kati mbwe oswalamu ki nga yabadde okojewako? Tewaswadde? Era onoonyenga obudde buzibe era ojja byebakamu ebikunta bye, ennyumba ewunye. Amambu simanyi. N'otunuulira omuvubuka omusiru ono n'olyoka obeera awo obeezo. Beautiful. Wamma beautiful birungi, oyo kojja wange, naye tomufaako. Temulongoosa, muveeyo nongoose baabatakula. Kuyamba bukyafu. Kati obukyafu bw'otajjawo leka mbugjewo. Magulu kye. Kati mbwewaanawaana magulu kyago, omwana gamulinga eminyolo, galinga enkondo kondo okusibwa embuzi. Olimba mulimbe. Era oyo tolina bituufu byogera. Omuwala olimba mulimbe, mbu simanyi mulungi mulungi kyoyo, mulimbalimba nnyo nammwe. Olese omuyita mu Kati mbu ogenze kuleeta bawala omulimba ekimyula. Ekimyula kiba bwe kityo, kiba kiddugavu ng'eryanda. Omwana alinga eyafumbiddwa n'akona. Omugenda ne mwogera ebintu, ebigambo by'abalungi ne mubikozesa ku bawala abalinga ekizibu. Omukyala nti emmere esiri. Owulidde? Kati gwe oba kugamba mbuleeta oyo yennyini wuyo atunula ng'ekisiriiza. Kati atu Muveeko. Kobe katwawula. Kati oli mukunge yangeya. Nga Otandise okuleeta nekojja naawe ndekaamu afazaali male okwawula wanje. Nedda tom Ne tonkuba bwama. Nze saagala kubanga oŋŋamba ebyama byo. Bw'oba oyagala kumusiiga bulwadde, tobiŋŋamba ebyo. Genda obumusiige nga bw'oyagala, mutte nga bwe wasse n'abana abasiibye wano jjo. Ngojo. Tonteeka mu bintu byo. Siiga bulwadde bwo, si nze yabukusiiga.